bayimbi bannange neyaziza okwewa omukisa guno okwogerako gye muli. Industry ndibaddemu emyaka kati egisukka 25 era ng'omulimu gwe mmanyi okukola guli gumu gwa kuyimba. Obulamu bwange teri kye nakolereranga kuzimba industry so si kuzimba Bebekulu. Mukwatagana ne Chameleone ne Bobi Wine kirooto kyaffe kyali kya kuzimba industry. Twali tukimanyi nti challenges zijja kujja mu bulamu naye twali twagala tuteekewo ettaffaali nga twali tukooya abayimbi okuva mu nsenda okuba nti babadde bafunamu muki mu Uganda. Kyantwalira nze okupulaninga okutegeera nti tulina obuzibu bubiri. Twetaaga okuzimba ffe abayimbi ate twetaaga n'okukyusa entegeera y'abantu engeri gye batulabamu. Baleme tulabanga ba curtain raisers ng'abayimbi b'e Congo bazze. Baleme tulabanga ba curtain raisers nga Jamaica bakoze eki bazze. Emyaka 7 ku 10 egiyise kituukiridde nti kati industry ya Uganda tugi owninga. Twasembayo okukayanamu na ba DJ nga bebakyakalubya emigongo naye nabo ne bamala ne bakkiriza kati industry ne tugikwata muki mu ngalo ng'abayimbi. Mu bbanga lino erya COVID okusomoozebwa kubadde mu bitongole bingi mu sectors nyingi naye nga obulwadde obwajja sincerely speaking businga kuba industry emu mu nsi yonna eya entertainment. Ebuddako eya sports kubanga bukuba wali bantu bangi. So nali immediately nali ndowooza nti yes kirungi nze nkola ne government naye siri mu government naye nali ndowooza nti bw'oba olowooza ku bantu ababonaabona otandika n'abo abakoseddwa ennyo paka kwotuuka ku bakoseddwa ki ka message ako kagende nga kalaga nti industry ezibadde zikuŋŋaanya ze ziri obubi naye ate ekizibu specifically mu Uganda 70% bavubuka bato nti ate industry ya entertainment ne sports zebbiri ezo zetise half of the young people from Uganda. Nti nno bw'aba tali mu music ali ku kisaawe oba tomwagala ku kisaawe ajja kujja n'ennyondo street. So ntuusa okusaba kwange gy'oli nze nga Bebekulu nina obusungu nyimiridde mu biti bibiri eby'omuyimbi obusungu mukiro n'ebya promota. Bukyanga mbeerawo tebantegekangako bukyanga nkola music neetegeka mbeera netondeka ekiwaatule mbeera ne Golden Heart mbeera ne East African Carnival ate nentambula ne Uganda nga nze entaddemu okujjako okuddako emabega ku saidi y'abapromota n'abayimbi tuleme kulwanira nsonga yakuba nti bapromota bafuna zino babayimbi. Tulina ekizibu ng'abayimbi tulina okusooka okukyadresi nti nno tetubadde beetegefu tetwetegeka kutambuza ddoboozi lyaffe nga bapromota bwe baakola kyabo. Ffe wano ku association yaffe nga fiina okuyita meeting balabikako abantu 9 nga tetuyina eyali presidenti n'anoba maama eyali amuddako n'atwalamu awo katono n'agenda Waikibeni. Omukazi oyo okugenda kwe nga neza renti ezisasula office mwe tulina okuŋŋaanya sobola okuwuliza amaloboozi gano tewali. Bano baana bato mubaggyeko ssente tebamanyi bayita kwe-organizinga. You have to invest in organizing them. So awo yensonga lwaki twalemwa okukwasa eddoboozi lyerimu kubanga libakubaawo anti naffe twalibadde promota wasabira biliyoni 5 omuyimbi bamuwa 15.
industry eno erimu unions, associations nyingi. Mulimu ba DJ, abayimbi, abawandiisi, ba producer, naye section esinga obunene y'abayimbi. Tuyinza okuba nga tuwera emitwalo nga 3 mu Uganda n'okusuba abamaze okumenya okuyingira. Naye if you're going to consider okubayamba kyobulaba omwami oli ayogedde bulungi nti totuwa ssente naye tutetukola lwa nsonga kiyinza otukaluubirira okukubuulira kiki kyetufiiriddwa naye nga byombi tubyaga. Byombi tukola ki? Lwaki tubyagala? Lwa nsonga waliwo bannaffe abalala ababifunye mu sectors zaabwe. Oba abasomesa bakwatiddwako, abalunzi bakwatiddwako. Kati bano ffe tuyimirira ku stage, ffe tulina ba followers ngera bwagambye, naye abatutegeka bakwatiddwako, naffe tukwatibweko. Naye in consideration 2 points, tuli bangi, we could be 100 times more than promoters by number. Now, nja kudifendinga katono kuchaba promoter akwata sente nyingi omulundi gumu n'ateeka mu kivu. Most of the time bifa, sometimes people. In Uganda siwe wano wetukola ennyo ki esente, but we try. Livingstone oyo ayingidde ebivulu. Livingstone oluusi mbeera ku ssimu ne mukubira nga neeraliikirira oba esente ze zinaakola ki zinaavaayo. Maybe on that purpose and because they are organized ekyo kyabwe. Naye mbasaba baganda bange fiina mugerwa mulaba bwakuba akasimu n'abayita mutandika okujja okwetegeka okubeera organized kijja tuyamba okusobola okwanguya ensonga zino kuba nti bazikwatako mangu. Talina bwe bazikwatako kati tulina abantu eyo abaturepresentinga be mutaasindika temwabasindika. Esente ze musaba bwe zivaayo baziteeke ku akawunti yaani ani akulira uma ani asayininga. So okusaba kwange okubadde kusinga obukulu obasaba kuwuliriza mukyalo okwasaba okuba nti uma bwe bayita mujjenga tufunye omukyalo ono waali watuufu. Abayimbi tubeera nnyo tukayana tukola kinaye tuwulirizeeko ku ba ofiisi ya uma emu bweti tujja kusobola okulwanyisa obuntu buno tulumaleyo. Ekisembayo muli bato bange yazimbayo ka studio eyo ndi mubwavu nze yanterako ettaffaali naye bwenajja nabagamba nti wabaayo omuyimbi kuba kati byakuteekamu ate tetuyina ekyo wabaayo omuyimbi naye ng'olina producer wo naye wange essaawa z'omeka essaawa z'essatu ezo ojja okola oluyimba lwo ne producer wo kyokola omufulumire kasita tojja naki asigala. Ekisembayo maama nsaba kubuuza nyinza kukwatagana nani okutuuka ku studio yo ssebo Muzeeyi Bebe Cool? nja kukwatagana ne Roni producer Roni oba Fiina ngenda muwa ennamba oyo yennyini tulinze ekyo Fiina ajja kituukiriza. Ekisembayo abaana bano nyimirira nabo nange ndi muyimbi naye Muzeeyi mutugambireko kuba nange nja mugamba kubeera mugamba naye nze ndaba mu kiti kyange naawe akulaba mu kiti kyo ne maama naye mugambe nti bwe baba abatutegekera okuviira ddala mu ministry bwe baba nga tebatuinvolvinze mu programs ezitegekebwa
tebajja kutegeera bizibu byaffe webiri. So ne bwe banaategeka tebalabanga Katonda nga bo tebategedde bizibu byaffe webiri oba bizibu ki bye tulina. It means ekizimbe ekyo tebali mu kupanga kifu. So entegeka mmanyi nyingi ezigenda maaso baganda bange ekyo mmanyiiko era situulayo muzimitigi kuba siitibwa naye bwe banaaba tebatuyise in general nti what are you building kino mukizimba kitukulaakulanya industry y'abayimbi singa temuinvolving abaana bano muse okuviira ddala wasooka ene wasemba mu byenzi besente message egende ku projects zonna eza music ezirowoozebwako kubanga era ezo si za kusabiriza nti ffe tusabiriza. We only want to be organized by government. Tetufaayo na kusasula misolo no kasita tubanga tufuna okay tetufaayo kukola bintu bye tulina kukola kasita tubanga tuli seen as an entity, a business. Government yesobola okufuna omusolo hence erina ogiprotectinga. Tetwagala kutusaba misolo kubanga ffe tutanaba kubeera organized. Gavumenti tenaba tutunuulira kyaddayoko katono emabega kirabika tukyalimu oluyaayi bwe balowooza naye ng'omwana yakubye oluyimba lumu mu covid nga lusobola okutabulatabula budget ya ministry namba eya covid. So tusaba mutu involving mu ntegeka eyo mutuyite through one association. Baganda bange tukkirize tubeere mu association ki ya umma mutuyite through umma tujje naye tusaba mutufandingire ofiisi abakulembeze baffe baleme kubeera nga badduka ku spiri tebalina n'amazzi omwana aleetedde mu kaveera wano. Fund it officially tubeere nga tulina gye tujja okuteesa. Ebale nnyo mwebalire. Mwakitandika n'amaanyi gamwe mulinyirimu abeegoberera n'ekifuuka naye lwaki bano abaana abato mubaleetera okulowooza nti no gavumenti erina okuba nonookuka kikibuusawo. Ekibuuzo kirungi naye njagala ndufalinge nti abaana abato bawe chance okumanya nti baba bato tebasa kutegeera nga bantu bakulu. So ne baba babikolera mu nsobi at least blame it on the fact that bakyali bato tebanategeera nnyo ate ne entegeera eva ku experience nti tebayinza kutegeera bintu bye batannayitamu. So okunenya okusooka ne kudda ebbali kyenyinza okugamba kiri nti enensi Uganda ng'eggwanga tukulaakulana. Industry eno si bwe yali. Industry eno ekulakulana side bbiri ey'abayimbi n'ey'abawagizi. Twerabira nnyo side y'abawagizi nti editamininga nnyo kiki abayimbi kye balowooza ne kye bagenda okukola. Ffe pressure mu bato oba abakulu teva ku side yaffe eva mu bawagizi. Jjukira abawagizi ate bo tebakyuka ate bye tukola bye bibakola ki bebakyusa. So government fe abalina experience yaffe tugijje wano e Uganda. Bwe natandika okukola ne President Museveni intention yange yali nti bwe musemberera nsobola okumuwa tips ekizibu kyange kyeki. Ebiseera ebisinga nsirika siri mu association kubanga interests zaffe zireka okubanga mu beginning abantu baalize misunderstandings. Naalize ku ssaawa eno singa okulonda kubaddewo after okugaba ssente naye naalize nenesimbawo neŋŋana naye manyi kantwale industry eno kuba ngitegeera ate bato bange bampa ekitiibwa naye sisobola lwansonga nti waliwo essente ezijja mu kasero ekiyinza okuleeta bomu neekola ki neyabika kati yentegeera. So oluvannyuma ng'ebivuddewo nsobola okujja then nemba nga nsobola okuteeka ebintu ku mmeeza ebiddamu ekibuuzo kyo on behalf of abayimbi abato kubanga at the end of the day kiri eri gavumenti yeyina okulaba nti for example byoyagala bategeere bakole seminars nga tonnabakola structure. Nyonnyola structure kyeki abayimbi 9 ku 10 tebasoma
tebamanyi what you're saying, structure, union, association, ego, basitwalanga group. Okay? So, obutasoma sijja kiteeka ku muntu yenna, abantu bangi mu sectors nyingi abakasoma. But at least there are seminars that can help to organize them to understand what they are going to vote for in an association, to understand what a structure means. Madam Sylvia Azen, it's very good to see me ngabayimbi. Naye tasobola cooperatinga OWC directly Bebeku. Operating nga structure, mu structure. Kyetuvudde emabega nga tulwanira naye twalina abantu bangi nnyo aba taking advantage of our ignorance and innocence as musicians. But now, as nga bwe tugenda nti Uganda ezikulaakulana, kati tutuuse we tuli nolaba nti abaana kati bategedde nti twetaaga okuba nti tuli wamu. Era suubira nti wajja kuddayo kubayo ekibiina ky'abayimbi ekirala ekikompitinga neki ne UMA. Kakati now the question is, can everyone register in UMA? And when they call for meetings, can you come? And those meetings, can they also be seminars quickly? So that in seminars, oyigiriza omuntu nti structure, twetaaga association y'abayimbi bagiyita UMA. Ebe waliwo association y'aba DJ bagiyita DJ Ugandans. Waliwo ey'abawandiisi, waliwo ey'aba never promoter actually balina ku belonginga mu UMA as promoters. Tebalina kwetongola kubanga omulimu gwabwe mukwate directly kuffe. Okitegedde? So tebabba bo kyebakoze engeri association zonna gye ziteetegeka okuforminga a union eno waggulu room etuddemu abakulembeze abavudde mu different associations abateesa forum. Oba kitegeera kugaba bintu bingi, you do a seminar, abaana bano ne bategeera, bwe bategeera ne bamala kakati okusindika omuntu ono twetaagamu esiimu ku level eddako okusindika omuntu ono twetaaga yasoma, kubanga togenda kusindika muntu just because mumwagala bwagazi nga tategeera kyagenda kukola. Era ekinaavaayo ebintu byonna bijja kuddanga nga bifu. So entegeera yange sofa ndi musanyufu nti temugenda kubayo meeting ndala ya association ndala y'abayimbi. That is the most important. Then tufuuke serious ng'abayimbi bangi beesimbyewo biki naye ne bw'obwagamba nti njakulembera nja kubeera president wa UMA, manyi sigenda kuba discouraginga, but bannange beera president, saba okwesimbawo ng'ojaawo okitegedde. Kyetugamba tetugamba nti obukulembeze busaana ayinawo, no, tugamba experience nga bebe bwe naaba n'ekizibu ojja kusobola otegera ekizibu ky'omuyimbi w'emyaka ameka 3 nga agenda gaba n'ekizibu otegeera w'emyaka 10 nga n'ono atandika oba omutegeera. Kati president wa UMA bw'abanga ali 22 years old anaakubira atya owa Afrigo okujja mu meeting amanyi n'okwogera be boogera ne Moses Matola meeting ozeetaaga nga zijjudde. So ebintu bino byonna tubiyigira mu seminars nga tonnaba basindika kugenda kwesimbawo. Owa 22 n'amanya n'agamba nti ngenda mu marketing eyo nze nja kuba akalaaca kuba nkyayina amaanyi. Okitegeera? So that's how leadership seminars. Era nga mmanyi nti ne bwe banaddamu ne balonda wagenda kubaawo obuzibu kubanga ensonga ezo tebannaba zitegeera bo nga bo. Okitegedde? Naye ekyera ensobi njikanyuga eri gavumenti erina okufandinga office y'abayimbi if they want something organized, because when you fund an office then ogiwa guidelines. Nogamba wano waliwo kasente mbawa $2 million buli mwezi, mwina okukola nga seminars mbawadde emyezi 3, mukole seminars muyigirize abayimbi
government protocol okolagana ne government sector yonna kiba kitya. Muli eno munenya abalimi bayita mu structure okufuna sente mu government. Muli eno mwogera ku basawo naye waliwo structure, waliwo ebintu ebitambula esente okusobola okutuuka mu basawo. Naye ffe abayimbi tulowooza nti wagamba Museveni agamba abayimbi mbawadde biliyoni 2. Abayimbi tebamanyi nti ziyinza n'okumala emyaka 15 olw'okubanga gavumenti esaziteeka ku akawunti ya fiina oba eya bebe oba eya ganaga. Zirina okuyita mu paalamenti, balina okubiteesaako biveeyo bigende mu ebyo abayimbi tebabimanyi. How do you do that? Nga osoose n'obayisa mu seminars ne bamanya. Mujjukire natandise ngamba nti 9 ku 10 abayimbi baffe tebaasoma. Nze ndowooza eddagala erisinga obukulu erina kuba presidential directive. If the president wakes up in the morning and says nti njagala nze mba neerondera omuntu akulembera abayimbi mu ttaamu eno, nti agenda mwerondera, kitegeeza nti nno buli muntu yenna, buli muyimbi kabe waggulu kabe walira kabe waaki, ajja kuba amanyi omuntu oyo omu omukulembeze gwakoze eki. Kati ng'ekizibu kye kiri kimu nti pulezidenti yatuwa omuntu akola naye, so ebizibu byaffe bigenda kutuuka. So structure zitandikire ku muntu oyo okudda wansi. Saagala kuzzaayo ku nsonga y'entegeera. Bw'oba oyamba abantu focusinga nnyo ku kusolvinga ekizibu kyabwe first, bategeere. Omuntu okwerondera nga tamanyi kyalonda kikugasa ki? Okay? Bye bizibu byolaba ne gavumenti byeyitamu. Okulonda abakulembeze, oli n'alonda mukwano oba pate, n'atalonda omuntu aderivalinga. Kati y'omukulembeze akimanya nti nze okukwata biliyoni 4 okugateeka mu projekiti y'abayimbi, neetaaga omuntu amanyi how finances operate, amanyi nti meeting ng'eno bwebaawo wabaawo lawyer, amanyi it. So when you pick omwana ng'ono n'omufuula president, ekibiina oba okikotogera, naye ate omwana kitakoze ensobi kwesimbawo kubanga bataddewo obuteesi nti mwesimbewo. Tewali guidelines, tewaliwo kigamba nti oba omuntu ku kino ku level ey'okwesimbawo ono alina kuba wa myaka gino, experience yabbanga bweriti, alina okubanga asasudde emisolo, alina okubanga akoze bwati, because this sector must be streamlined well. Bino bakabikuddeko tukumanyi ng'omusajja w'omutima omulungi era oguyamba ozze okoze kyayita bingi eziyamba naddala abalwadde. Tulina obudde buno omukyala ebinlavu omulwadde yakoze kawashi ye tewala biseeko kiki sala biseeko kubanga abalwadde bangi mu nsi, era nange gye nabadde ku mwana wange nga teyaliyo Saturday wa Saturday namala olunaku lwonna nga ndi ne muwala wange biyata gescreen byalwadde besijja kutegera, naye abantu balina ebintu bingi bye bayitamu. Esaala yange ivuli mu faani wange nnyo, naye mu bantu abadde bamunoonyeza obuyambi mbeerayo mu nsonga kuba saagala kuvaayo. Naye nze obutajja ku kawash ate tekikyusa mitima gy'abantu balina kuyamba infantile. Okay? Ye engeri gye njagala abantu batandike okumanya nti bantu bangi abagenda okuyamba oba abayamba naye tebaviirayo lwakuba nti bazze ne kuba nsonga nze obutabo. Wakyali ekibuuzo? Obadde osirise nnyo waliyo ekibuuzo ekirala? Njagala twogere ku nsonga ya studio Through artists. Is it the old or the committee? all those things should be able to come up nga nga association esobola okuexisting. How does it exist? Erina budget egibeezaawo office wise
president wa umma asobola okubeerawo running female president ku center okuprintinga yalinga bujja mu nsawo okuprintinga empapula zaweerezaki abayimbi amafuta nga yeesasulira. Okay. Waliwo lwe bafunako help emu miliyoni nga 15 eza rent. But an office that runs the biggest sector of entertainment in Uganda must be looked at separate and different. Okay? Omuwala n'atukanga n'ankubira ngamba rasita nina okugenda mbayimbi b'eggulu nina okugenda mbayimbi naye sente azijja mu ki musawo ze. That's why kugambye nti okutereeza bino yalina okulondayo omuntu omuwali then omuntu oyo bano bajja muwuliriza then omuntu oyo n'agenda mu ministry ya gender and culture ne presenting and then gender starts to discuss directly n'omuntu oyo then omuntu oyo n'agenda discussing directly n'abayimbi be and then start creating structures based on executive decision. Kiringa president wanagamba curfew wa saawa 3 buli muntu n'agenda akola ki ebaka. We need that. Then later on democracy will come in play when the people are a bit nga bayizeemu akatonda. As a mentor, as a father, your last words to the upcoming fresh rising stars of Uganda? It is my greatest essanyu to see the music industry of Uganda where it is today, because that's what I work for. So many young kids, so much talent. To be organized. Now, I would have studios in Nakola, I would have done any other business. I would have gone investing in soccer because that's another big sector here. But abana katibaina if me and Chameleon and Bobby Wine are people in this country, then a sector is able to anybody anything. Okay, so ndimusanyufu kyembasaba bonna bafube okweregisteringa mu umma omake sure nti oli register then mujje mu meetings zino information esinga gyebeera okusinga okubeereyo mukayana please nze guno gwe mulundi gwange gusoose okujja because mba neewala nnyo okubeera mu groups obanzi bayita meeting nga babeera mu kaya naffe twagala tubeere ng'abasawo organized kale bali basoma bamanyi ekigambo organized naye tulina okufuna level of respect and organization amongst ourselves. Thank you so much.